mwebale nyoku wanga mtu gobele ya manya nze waso Emmanuel muna sonyo wantukide mkasela ka nkuba chienkola nkuba mpitiri deko na yenga nzeno kucharo cha feche maya okusoro kubanga tu visitinga familia ya fe yabane kumino munga brijo kasela ka nkuba kaiti divunye nkuba ito nyanyi na kuzine kampale tususeko tulimu wiki ya Easter ngabri jio gwafika kubatu sako familia zine tugeza kubanga tuyamba no kubanga tuzuwe chokulia ndese kubyokulia bya Easter nzo kuchalida familia ya feno yabanabule abana wene tulisiza okuva omwako ogwede tuzatwa kabala bido kumala miezi kitone nnyo miezi nga mukaga nja kusoka nebaze mwenda bataddeyo amanyi okusoka kubanga tulabidira abana bano waliwo omukyala mami wa formulunji okuva UK special mami gokute kubana bano okuva litatandika nabo okutuka olale bulimbera je bade bayitamu ozengo ngamanti kati ema kino kati kino kati chidi kaso kanyingi leso kembe munkuka kubanga banna nnaku eri wano jireke namba esimu eri 0-50-18-18-10 abantu bafebe bano mbasisinkanye munkubizi nkuba mukimanyi nayo na fanti obeda tuwalindinde munkube ngeri njo matunga bintu mujja yane esanyu sobasanga na fetu sanso muli mukyabalongo munkubire kajambo nakuleka tuina manya wagano okugajira gagano okumera wanji bane muli mukyabalala muli bulungi mwe bade kubedayo ono ye mulwadde owakafuba ali mumbera ki mumbera eri awafuna kudagala naye engeri gyali nti kyafuna bulungi byakulya n'ebyokunywa limukosa amuko oli otya mukyala nabule nze gyendi ndi bulungi soka obuze ku bantu bannange bannayuganda bannafe abatulaba tusanyuka nnyo olw'obuyambi bwemutuweereza era tusimanye emirimu gye mutuusaako engalo mami wa mwangami mbatumire omukyala mami wa moyo we London bannaye mami oli otya naffe tukutumire eno akitegedde bulungi nyo kale okubajjukizamu akatono bano be baana baffe bazadde be babaddukako naye nga nnyimbidde bazadde myezi emeka bazadde bagaanye okudda bazadde nga tebalisibya mama wamwe temumuwulizangako naye nedda nitatamu ye kati alowooza ati naffe tetumanyi Oboli yao alitulowoza kona akuma. Sima, wapata ina YouTube, yani badi ya tulabada. Bamu ita mwami yani, kanyika yani? Emmanuel. Mwami kanyika Emmanuel wadu kwa kubana tata, yezi katimukaga. Abana wabasula, ni mamamu yani, Precious yani? Namirembe. Namirembe, nae wasula wa abana, ate bali yaba badongo boy bani? Nachito. Nachito. Bane mwasula wa abana bamwe. Abana nyinzi mkanga wabela mokewa ka. Na yomu kama mlunji, uwe bali wa sudo kuwanga wabela o. Obulamu nga butambula bana Uganda bala bilije bulungi bana embere badde eti atudde okulaba ganako embere te badde ya mlembe kubera twade te tufuna bulungi kya kuyo kusinzira nkumbera yes, bimanyi naye kati mami wa muyantumye na ngamba tuje era tusanyu senyo okulaba nga muze kubanga atusulidde omwoyo nawo awe mami wa mabagala nnyo nnyo mwana twabagala nnyo naffe tumwagala nnyo kuba yasobodde tubeererawo okay oluta Precious okuze n'omufaananira ddala ebintu byewuunyisa kala yoyo tuze ku nsonga za Easter obadde na nteekateeka ki tetubadde na nteekateeka mpozi tubaddewaawo n'akawunga kiro nga 5 zokka nga ze tuyinamu nga mugenda kkalirako nvaaki tewali mubadde mugenda kkalirako enkolwa abaffe atamanyi enkolwa gaba mazzi agalimu omunnyo abali babaddeko mu mbeera ezi bakimanja kitegeeza Ogwe akawunga n'okateekamu amazigo omunnyo ne mulya kye mbadde muteekateeka era ekyo tutera okikola bulijjo nga mulagi naye kale ekirungi nti ebyokulya tubireese wali bigenda okubaawo tusobola okubanga tulaba ate ebidda kakati tuli mu mwaka omupya ensonga z'okusoma ziri mu high gear gavumenti esiiba ezoogerako enteekateeka weeri nkyagalako tugeze okunambululiramuko government nawulira konti abana bagenda kudemo kusoma gokuna iye waluwa baddamu gokuna yes sir na baddamu gomukaga yes sir kati kubana okulikana nzo kudamu gokuna be bali abantu nde wali no wa pifo next exam ne banene kubana boye okay yes sir bali yes sir nga kote kuli balongo bonana abalongo iyo line iyo ne damu mugokuna guno yes sir
Then ono naye kati bano balindemu neva nira basubaddaye kitegeza okusoma indigene ogenda kwa kudamu esawa yona. Yes sir. Okay kakati abafe tulina abaana basoma walo bano bali babiri tuwetwete katikayo kwa galo babu usiribina tugenda kufunayo omusomesa agenda okola nga coaching yabwe buli weekend nga basoma kali tugamu ne coaching nga bagigattako okusobola okuba nga baboka ya ekibiina tubateeke mu pista ezitusobola okuba nga bitambula kubanga munnange ebbanga genzi ligendi lina emyaka gyabwe lukuluko okusinziira ku bibiina mwe bali naye byona byona mbeera ya nsi yebireeta. So yemu kuteekateeka eriwo gye tulowooza akabanda fetongero baaniriza mwena batuwa obuyambi okusobola okuba nga tulabirira abaana bano n'okusobola okubaako wetukyusa obulamu bwabwe. Kyetubawadde kiba kinene nnyo naye kyetubawa kibakuumirako smayiro n'okusigaza essuubi mu bulamu bwabwe nti munnange tebeerabirwanga era obulamu bukyagenda maaso. Ennamba y'essimu ku kikumi ebeeraku ku 0750 14 88 16 babeerawo okubanga oba otufuna nesobola okuba nga tukwatagana obulamu. Nabule erinnya lyoko ligwe malire. Yes sir. Bwebyo bitambula bitya? Nza namaze okukola ebibuuzo. Atyo? Yes sir. Oh, that's very good. Mumuulidde ensonga ze y'omu ku baana abasembyeyo. Omanyi obuuzo by'omwaka guno byadde babyafaayo. Tubikodde mu gwaku sabiti ya November nga bulijjo. Wamaze okuba nga okola ebibuuzo. Yes, kati ogenda beerako omulwadde olinda ebisoka ebikomewo. Yeah. Tulabe enteekateeka bwe neekola ki? Bwenereere. Bwenereere. Okubajjukizaako ono omukyala ku myaka gye alabirya bano bonna bonna bali kumi abaddewo nabo emyezi mukikati giri emeka nze naakabalako mukaaga kati ne gino emyezi egitandise ebiri awamu gy'emyezi munaana emyezi munaana nga yalabirira famire eno naye nga naye sigamba nti akola wabula abazadde babasuulira omwami Kanyika Emmanuel weyasuulirawo abaana bano ne mukyala Precious Mirembe nga abaana bano webali webali enyumba gye babeeramu yeeno ekyokulaga kyebalekera yali amakandiza ko gammwe tewali ababanjaawo naye ng'ebisigadde tebakola kirungi era akatono. We are still on Ugandan Lifestyle. Thank you so much for following us from 0750 14 88 16. With our mission of helping the needy, we are trying to do our best to make sure we support the needy ones. We have visited our family at Maya. These kids who were abandoned by their family members, the parents. That is Mr. Kanyike Emmanuel with the mother, Mchala Precious Mirembe. They left these kids 8 months ago. We've been taking care of them for now almost 6 months. We have been assisted by our fellow Ugandans, the ones who are in the diaspora. They've made a very good job to help us to make sure these guys can get something to eat and a survival. We have bought for them so many things and we have visited them several times. Fortunately, or likely, we got our mother, a special lady from UK. I send my great greetings to you and a special thanks to you, our madam. Thank you so much for helping these kids. You have taken them over as your kids and may God reward you abundantly. I give you more greetings in the blessings of God. Now, what we are on here, trying to interact with them, to get them about their life. Today, I've taken time to visit them. With issues concerning Easter. The Easter is coming this weekend. And so our mother from UK decided to send us some food so that they could also enjoy. Ali Aroni told us that they were planning to eat plain posho with soup of water containing salt. As I told you, we are calling it Mkorwa in Uganda. That's the issue which was on there. But they've got some good food which I'm going to present to them. Kakati. Sebo, yono omulwadde? Omulwadde tujja mutukako. Tugezaako kubanga tufunza ensoma yaabwe olw'ensonga tugoba obudde mu mbeera y'emyaka. Emyaka gy'alina mingiko okusinga kiraasi mwali olw'embeera naye onoosoma nga tukutadde oli mwetegefu okuddayo okusoma? Okay, kirungi. Sebo, kamukulooza. Abantu sooka wajukiza amannya go. Amanya gani za Kaombe Ronald? Kaombe Ronald. Sente. Dano baya yo tonali. Ore epota wa bakawatu. Kakati nzipchembe bajja kulya. Oja kongeza kudobosa. Enteka teka yo kusomeri etya. Enteka teka yange yo kusoma abana benshi mama abo. Mugenda kudamu kusoma sibo chidi.
Kati olimeta gefa kusoma? Ndiyo. Osubira kutandikira kusomera wa? Kuzana. Kuzana wali wali wali. Sizana yentebe. Kitegeza zana. Sizana eri eza. Eya wali kumpi eh. Eri wali. Njira ya kampani zero kaita ka. Wogenda kusomera. Oli mu kilasi mmeka? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Oli mwetege fa kusoma? Wali? Oli mwetege fa kusoma? Tukuze yoye. Okay. Atoli, come. Ono katimbanyo gana ba sister ban nani, wako wano balongo ban nani, sembe la kuwa. Aotio, gwenda kato eh. Babuli daba mtiamani gwenda kato. Ndani mkato. Eni oku bini. Oineri nyanyinya limuli okana hawa. Bane balongo, bagenda kudamo kusoma noli. Kwenye dhoho ya gani kuwa ni magenam pikipindozi. Sana wapata katika kusoma kati. Jaga la baba wabu, anionyole mukuru. Inche katika yuko kusoma wewe mirede. Mukuru, yuko sana wapuliza. Ori mera kifuko dhoho kusoma. Kali, ori mukira sime kabu. Pifo, genam chakuta. Guani. Mkuu ya Ivan. Uniform ya chali. Kusoma dango. Mahi usoma. Ani? Maya Hillside. Abebo, timu yeyeri yao, aine chitabo, aine kala munte gezenta andiso, chonda chorina, ngati yamba kusoma. Kasenda kwa kupasa suya kukamele bali yako kusomero, bebelelemu, tuka aniliza. 0-5-0, 18-18-18. Kagomuni msimu tono, mune ni na ye, chino kuyambaga na kubanga. Tuliba na Uganda fenda. Echomba sabati chimiri. Kakati, sister. Damoso konyo owe kwa yonya nukula katuma. Ntele kusoma kapanda kagama, TB is curable. Take your treatment. Waloka ulide kongwe? Kauli langa, kia lanso sikawo kukwe. TB ya wuna, singo mili tagara. Yes, sir. Ntele ukala wawo kuruwaga. Kakati umano ya chiche chamuga nyokuona. Chamuga nyokuona, chitufu chiri enti. Awamu dagara, bayamba muyamba. I'm going to go to the city. What if you're chocolate? Do I be? Yes, man. Imagine a gasamu can a gang. A man's got some kid and a guy, no, you can go to a child. That's so for the cook of that. Mama, she did a serious bang at dinner. The serious bang at dinner, and I hear try hang one man to take out you. Nerita for a book. Nerita for a boy. But then. Kali, tusebo nga walaba no mulio. Nalaba na kutu. Kalo, bado chanyo yola kumsonga, heyo kuna kwa wakwasi. Okwa tipu, kakuzwa kazi nari. Aha. Ubado chanyo yola munti, uvuja njirafuna kutuna? Yes, sir. Tuandiko ze nteka teka, bane, tibi yaona, na ewa ngame, tanda wakufuna kuni kitu mente mala, nena churi na konti yaona, kubana limu lopina kwa upande wabula gwari, edubaga kwa speed. Kigambuye nebeda nawo neba itaka consistency ngo kugende benga buri full kati made njagala ichikole nacho nte kati yes sir njakukua maulide nganze kamba yes sir
yakubulira kiki kitagisa omuntu okola ki okuwona katisebo y'omulwadde wa TB yasoma eyo akitufu asoma kimanyi ekyo ekyo mbadde nedagira asoma naye lwakuba uniforms kati zaabalekawo yeri gye bafunze nyo mu COVID kati tezikyabatuuka ngaabana bakuze n'engatto ebyo ebiki ebiddayo ku ssomero kati abaana bagenda kudda ku masomero ki buli omu gye yali asomera menyireako ng'abiri waliyo Maya Hillside Maya Preparatory Creamland n'eddala lyenans nga baliyita Mivule Parent kati ono nnufala waabwe ye alowooza ati soka omuwulire naye ali awo bwoga ogakuuma waka naye yali asoma noono bannaffe kampanana nnyo bambi ono ye Precious olina okudda ku somero kibe kiri onoosoma ono naye alina okudda yasome ye muto mumulaba ebibega kindagateri kale byebyo n'engoye neetagayoko ku ngoye zikaddiye ze nnabawo ezaasooka n'ebyokusibamu ebigatto babisambidde nnyo nebikaddiwa kale tumaze okunyumya mundoozi okay kakati emmere yamwe weri wali temujja kumenya sijja bisitulanze kaba nemundeke webali bakanyama bajja situla nenkuba etonya kale tugenda fuluma tubinoneyo Soka njia kwa bazaar, omchala. Manu wa kumlo unji. Wewe bali nyong, wewe amigo wada bana bano. Nani daba na bano? Yaba na bano, kufula bana bano. Wewe la bafuka familia yo. Wewe bali nyong, okuba faako na bichimu. Bane, mino biya kwenye baista. Nkoluwa mjiwonyi. Teriyo. Era yo tujiwonyi na ye. We thank you so so much, our mother, for what you've offered for us. But we thank you so so much for our Easter. Okay. Yes. Omuzungu yagamba tears of joy. Bane yabalunga. Emmere yino. Kale kakati. Ebyokulya bino bane kanzwa njulireko. Omanye ebiri muzogo mugi alese ebyokulya ebitumuli. Kakati. Eye tuma okina na wengigena ye. Na osobu ya kakinyo. Ebyokulya bino. Bibanga byo kubaletera. Yes sir. Tujja kutandikira ku bidibwa omulabirimu guno omuceere gwosinga oguwoomerwa Precious guno gugwo omuceere bwe guliwo wano awano wansi waliwo akasawo k'obuunga mujja kufuma obungi nga lumunywamu n'akanyeebiro tweyanzanyo tweyanze ebyo then wano waliwo bijanjalo bibino yesebo siga byakusimba byakulya ye then Onoshukari. Yes, sir. Mwemuna mnu na alwaza. Sobola nuna. Tawleko ni mazigo kumiwa mkumuka wene miyembe. Tulise mbunani ziwa. Yes, sir. Ate mbisoba tafisa mneme kuda mazima kabu. Yes, sir. Deni jino migati. Mshitege? Yes, sir. So, mbunu bani. Yeah. Tasi ikamela ya mbunu.
Foko is in a foko. Mejiko. Yes, sir. When I was about another person at that job. Very good. So, no foko. Then, Ganamasoani. A mukuzoyen. Twayanzan, your Twayanz. Yep, one for yourself. Bowers of freedom, Boba. Go on, don't you? Or we were doing a yes or one. Ah, you know, the Soan is a madam. Yes, sir. You never did. You're precious. Precious, this one here. Come, women number here. You didn't get it. I didn't even Yeah. Yeah. But I didn't even know what the commissioners. Mumber, yeah. I didn't so aimed at the game. Ah, awam. Everybody, I need you. Everybody, you're What? Kali, so one, I'm going to move your brother. Kakati, is so one. Yes, the ambition is quite a good. Yeah, who's the one who's in the middle? My name is Jerry Navan, I'm a tall man. Who's the song I didn't have it anymore? I never saw. Kakati, I want to win. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, So, Bagaros. You get what you want? Take a lion root? That can be our food. You look down. So, in the Yaman, we get here. Then, you know it. Yes, sir. Very good, boy. Hold it. Yes, sir. Yes, sir. Yes, I'm going to go to the house. Yes, sir. The best thing, we thank you so much, our mother in London, for choosing us to be, taking us as your family members. We thank you so much. May God bless you. And also because they have Zoom, don't say. We'll take the same later. But for the same, you Zoom, we'll take it. Kari, but I'll tell you nowadays. Then those embarrassing. Musi bude ko nange njaka listed news. Kali. Onjaka listed news nje. Gabela mazali baga Yesu wa. Mazuki. Gabela mazuki na nawe. Si. Gabaka Christmas abu. Kadisto boja kuzati. Aya kadok siba to siba. Zena siba. Usteke tu. Eba depa kenji ya wanobana. Now, open down your problem of which you love and Tavala. Well, I do problem which you say, see, we have read you. And I'm going to be a move. Can you jump on a ticket? Take a number, look, summer? Yes, sir. You don't jump number? Yes, sir. Maybe you should go to the operation. But there is a lot of bags summer. Okay. Yes, sir. Precious. Goodbye. We're going to go to the operation.